agala munyige era ensonga kinjagala mbitwalenga muli bakabinyo omusanyi wange asinga okubanga ansambira lunyo mpira kabagambe nkulabe kuoli Sadamu Juma nkulaba kuoli Adamu Juma baganda bange bonna kwebali mwina abakazi abemnyigide mu politics mukulikeeyo abasajja mwina aba people power mugamba mbira leti sagala kubeera nnyo leti ebisiri ebisinga nenange banno okunonya kawo gadda miyaseino nenga buli muntu eno wa people power mwagala nnyo naddala nga abadde agadde naddala oyo alonze kati ngena tandika bwenti abasigadde banatusanga video bajja gitambuza sigenda kubalina muwere bano bajja kummala bwe tuba tutuse okulaba kye bayita Uganda video eno mugitambuze best DJ nkulabi yawo kuoli po selector po outa London outa Amsterdam na buli muntu yenna kwali ndaba babaka abwaka binjo wewo kwebali bwe tuba tutuse okwogera ku bintu byayita ebyensi njagala mumpulirize pay attention or pay attentive to be assertive to details. Uganda kati jetambulira bamulooza bitulu byakubala kusiku bwala kulikuwa kununula gwanga ne tugenda kununula gwanga nga banibe tulagayo navayo wano nekola post emopito omusiro ne magamba Uganda zibiro bine bitumula ku internet bali babipitira mudda nze nasooka bloga gwe basooka okwagala otunuzaamu we namataliisa agenda maaso wano gwe bali bagenda omugamba amuzannyi n'embigoba whatever is happening on social media 60% ku buli drama jja manyi kyo kiba kikuba. And I'm not surprised. Kale mwengezaako okuba busene magamba waliwo ekizibu mumpulirize wacha mutya ne lucha one nzina bagamba nali negomba abasajja gwe bayitanga abasajja mivule oyo omusajja alinga ayogera. I have examples people I looked up for nabalabanga naye abasajja bayitanga bamulindwa muwonge they died as miserable dogs beasts basoka kumenyera basokera ku mazima government never compensating and never fumito omugati mukamwa ne gubala kila ne bafanga embizi they died as miserable brats yet these people had bali no buvumo kwera nga babbo ente banne nyigira mbyo obufuzi waliwo abantu abenyigira nga mbyo obufuzi tugenda genda mpola era abantu abo abenu bana abasajja bemuza mulaba bemuza amagezi ba Andrew Mwenda bamulindwa muwonge bandi bonna aji bikoze biti abo n'abasajja n'oyo omusajja yita Anasoyo omusajja wa Museveni yavuga Bobi Wine oyo omusajja omukulu oyo watata woyo omusajja tata wakazi gwe Bashir oyo bali kwa abasajja nga balaba amazima basajja bala bedda yayogeranga nga negombo oyo basajja bala bayinanga show bagiyita the ego ngenda kubala gati zetani gokwegoma omuntu nawe ensoka ne mulabira ate bwe mubuuka nti ndo wakawanga nensoka mmusuulawo basajja mivulenzi basajja twali tugenda ku basajja njogera ku baba yimbi noja n'ovuluga n'omuyimbi n'omuvuluga n'omumala n'omumala nga binsobola naye waliwo abasajja bennalabanga bagashumba abo baani nengamba we balifa abavubuka tulisaanawo it was a calling then nengamba wetaiga okukola ebisaala mutwe nesajja bebakola kuba siroza nti basajja balaba yagenda mu ssomero n'asoma bino ebintu so natula obutuuzi nengamba alright bino ebintu birimu just okubeera ng'osiba busibiro n'oyogera ebintu eggwanga libirina okuwulira kuba munnama amaloboozi gayinza okubagagala abantu bangi baagala okuba nga boogera naye balina ddoboozi nga nze nsiiba nziramu obuguni bw'abatamala emirundi basajja balaba kufuna art kufuna buvumu nga neebuuza bukikola batya. Little did I know nti Uganda omuntu okuyimirira ku mazima 7 ku buli 100 abasaza abasibyafya n'abasinga era nafuna okukochingibwa mu nzira musigenda kubabulimba nafuna okukochingibwa nga 7 ku buli 100 muwulirize 7 ku buli 100 buli ayitibwa motivational speaker mbo simanyi empowering abantu njogera bino nga asinzidde ku kye bayita Uganda +256 Uganda ku ttaka lya Ssaabasajja nga wasinzira okuba mu 7 7 ku buli 100 abasinga baba tuteekamu bali ku payroll okukola ekyo ngenda batwala mpola abasookedda batandikiranga ku mazima ne tebakikola kununula ggwanga bakikolanga mu 7 abayite abatemere abasajja munadde abo n'okulaba myaka gigenderedde ngulaba akyabuzaabuza abantu bakikoledda nga bakikola na low feet nga bakisuubira kikola mu kaseera katono bayitibwe tugenda genda mpola bayitibwe sibe fa bavubuka nti nze rumbuye twata nafiya tusola nakudda Uganda gaba masasi komera forever abo bo bakitandikanga boogera ebyo bine boogera nete babyogeranga mu ngeri eyo ekuma bantu muliro babyogeranga mu ngeri ensamusamu kubeera ge mazima
emirimu girimu kera abantu abafuna ebintu ebimu abayina favors adalanga mu mawanga mu madini enziki mu mitu byonna ebinzikiriza mutambulira bino bisoka ki Bobi Wine azze okubeera nga ajjawo bino ebintu twalina ngere ebintu ebyo nga webiringa twabyogera nga bungeri ensaamusaamu etakuma mu bantu muliro eta demeaning ate mawanga balala bagwera mbu this take a stand to kirwanise okukumamu abantu omuliro babyogera dda era beboogera babyogera yogera dda nga siba lwiseeyo ngenda sooka mbatwala empola mbajjukizeyo ekintu kimu ebintu bino ebitambula ebya tribalism nti abaganda byatandikirawa byatandikirawa ani yatandika ebintu by'abaganda bino biteekwa bisoosowaze bisuusa mukana akalulwa niye bitandika byatandikira ku bakazanyiikirizi bakomediyani abo nabo baasibwa baamala olumu bbiri Uganda jembabulyako kintu kye bayita okusiba nga Museveni akusiba gavumenti ekusiba mumanyi kye bayita okusiba ngenda kubalaga ensiba abantu gye basibamu ennaku zino mu byobufuzi omuntu yagedde ku kyobufuzi tamala ennaku bbiri ng'avuddeyo omubbi w'enkoko n'amalayo emyaka 10 naye ng'oyogedde ku dikiteeta lwaki Museveni guno gwonna omwaka talina muntu gwaggalidde nti amwogeddeko either akuteeka wali nga babloga ne bamuvuma n'akusasula oba akusiba n'amala ennaku bbiri n'okomawo mu bantu naye omuntu oyo bw'akomawo mu bantu aba takyali kyekimu nalabye akatambika omusajja bamuyita abasajja mivule kyeyasooka okukola nze najja ne mbagamba baganda bange tebigatta penge beerakokko penge beerako nedda ne mbagamba tebigatta ne mbagamba omusajja akoze live video ng'awoza nti babano bankwata bantwala beetolodde ekizimbe ne mbagamba bannaye tudde mu mazima daba n'omusajja ng'ayogera mu kamera omusajja taaga kutya naye omusajja mu kookinge teri muntu yafolowinga abasajja mivule gye baamutwala until today batwagabula zya simboloka z'abasajja nga zitwala musajja oyo bakutwala wano nga suspect ogere bakutwala lwakituula n'onywa amata waliwo eyalaba ekkomera abasajja mivule gye baamutwala yakomyewo n'ekiboozi n'agamba nti mubaamukyalira wano nga complaining kali kasuke kiri ekyamusibya soke tukiveeko yakomyewo n'agamba n'amenya abekwano b'emi abaganda nti muwulya n'enjogera omuntu nga baamuwadde ssente ekisinga okunyiiza mu basajja mu abakulu mwana abeera ku TV kiri kimu tubeetaaga nnyo mu struggle twetaaga abantu abakulu kuba tugenda kugamba nti abakadde bagende n'obuzibu mulina nti mwe mwagaana okutukkiriza nti tuli bavubuka tukuwe teffe tulina obusobozi okubeera tubateeka mu nsi ensuubize mwemwa ebisiika bwe nti basajja bive tudde mu mazima oyinza okubanga omanyi politics mungi nnyo okusinga Bobi Wine ne Bobi Wine kyakusinza yero akusinza lo si yokukuba abantu ebikonde naye akusinga lo eyimirira ku mazima ebbanga eggwanvu oba olubeerera oyinza okuba omusinga n'okubeera ng'osobola okupolitikinga mu abantu nga mu abakulu mutumalamu amaanyi nali badde ndi wano nga nkuyisa bubi nnyo naye mutumalamu amaanyi reka nsubire message eno egenda kuli muntu yenna omukulu ayita motivational speaker mulina obuwanyiwanyi bwammwe ng'obwogedde emikwano gyo kambasoke mbabeko entanda gye mbasibira maaso nja kusiibuka empisa mu maaso gye kujja siyinza basuubiza musigenda siibuka mpisa mu vidiyo eno naye nga nsoke mbasibireyo entanda abasinga banatuwa mumuzanya bamulabamu abantu baba balaba bannaye bwe mukola babalaba kuba kati teebereza omusajja bw'ojja n'ogamba nti bw'oba wasobola okuwa soosi nga bakutwala abantu bonna abazze basibwa babalaga gye bali ebibatuuseeko ne gy'oyinza omumusanga gwe wabula bubuzi bisitole bya musajja ono mbabazi byaleeta omusajja we ntumukaabira musimanyi baamututte biki ebyo wagezeza okubeera ng'oleeta naye te n'okomawo nga teffe wagamba mbu weefudde atulwanirira mugate otukuba abaganda tuli bankwe tuli biki muganda wange edi gundi gwe basajja mivule ngenda kukujjukiza nze ndi kasajja kaganda oba kanyankole oba kakiga simanyi nekyemmanyi Bobi Wine tanoonya struggle y'abaganda y'abanyankole y'abaluuli Bobi Wine anoonya Uganda ennungi y'abantu bonna naye gwe baakusasula okimanyi nti nno ekintu kye bayita tribalism eyo mugiraba eyinza triggering ekintu ekikyamu ekyali tugambe ng'erwanda nziramu ekintu ky'amawanga ekyo mukirabanga ekitono nekiyinza okukumakumamu abantu omuliro naddanga nga amaloboozi g'abasajja abakulu ge bakozesa okubeera nga gatandika okuyisaamu egundi ezo information ng'eyo kati okomyewo n'ogamba mbusimanyi babaganda tebakufuddeko bankonyumenye basibe baganda bo bawuna baseggona balwera tebakufuddeko muganda wange embuuza ssebo wabadde oliridde abakusibidde Mbogashumba ofekinze sitole Mbogashumba simanyi Gashumba akyalira bukyalize Besigye n'akuba naye ekifaananyi Gashumba n'akyalira Katolo Bwama n'amugyako ekifaananyi Gashumba yanikuba ekifaananyi ku kkomera we yagenda
ngati yakuba ukifaananyi njagala omperisito wabagamba ndi mobuli dio Gashumba yakyala mu komeralyo mbaze kukyalira naye nekikuwosa erinnya lya Gashumba nakyo sinnakitegeera oba naye kubeera nga olina kyolagala okulaga ensi nti gwe ne Gashumba muyina enzikiza gye mukkiziganyaamu oba muyina abantu bemuweereza sinnakitegeera naye okutte sitoola enkyamu mbw'omusajja yajja kuba nzazanyika okulaba nga olina kyo ne Gashumba edda mwagiyitanga wadde ibo mwakulanga mwenna so seewunyiza kulaba nkozesa oyinza wakozesa linnya lya Gashumba kuba nti mukwano gwo oba olina ekifaananyi oba osanga muyina ambulera gye mugwamu mwembiriri so tuyinza kuddaawo n'otugamba nti abaganda bammalamu amaanyi muganda wange olyogera just kifaananyi na Bobi Wine era ogenda n'okifunaawo nga bamaze okukuta otulabise ate n'oweerabira nti Bobi Wine ye buli muntu gwe basiiba oba ne bamutuusaako ekyo kye bayita eki obulabe ye Bobi Wine akupostinga n'agamba nti akusaasiddeko kino kye kibalemye otegeera era yakuleta ku mwanjo n'otulawo mu bikooti mu bisuutisuuti byo n'obeeraawo naye gwe oba olaga eri mukama wo nti wano bannyaniriza tukwaniriza ng'omutaluze propaganda eyawulamu abantu olw'endowooza zaabwe amawanga amadiini naye ekyo Bobi Wine takutaddewo ti kyokola kikyamu bire byonna byemukola bya kisiru kati ogwenzeeyo osuubira tebagenda kuwa akasente tebalina gwegenda kuwa akasente nani nandibadde nzibano nenkuugula naye tubalaba wabirange wa Brian Wine era nze ngenda kufa lwa mazima era gamba Museveni mukama wajjako nzita lwa mazima kuba nze ne mukasiira kewalaga nti weetaaga obuyambi nakola video ne mbagamba tuwabiranga ffene wa Brian Wine uza kina mutagenze mu post njagala just okulaba video yongo wakana nenkubuuza musajja mivule ndi wachawa Museveni video najikola oli eyo era oli mu kulya mandazi bakuterese mu State House nenze najja nensawuninga ng'omusiru mu bintu ebyo wuniikiriza abantu tebakututte naye nga nze ekyo nkiwakanya tewali gye bali bakututte sebo era obaddewo naye nga muli basajja bakulu ekisinga otunyiiza muli basajja bakulu mutta struggle mwana kati gwokya nnyo okubeera ng'osalutinga Bobi Wine ebintu byabalemaалema dda kati atukatozaawo okumakumamu aba ate kisinga okunuma oli musajja muganda naye weesibe ku kintu ky'okubeera ng'otabula abaganda nti banyigira amawanga amalala obirawo ekisebo kyamaanyi nnyo wano ekyo kyagala okuteekamu aba naye gwe kyeweesibyeko kati omaze okulaba tekikola abaganda nabo ate bw'oyagala bavumba obwefuulidde abutuli bankwe famire nga teyajja ye yaliwa nze njagala ombuli Gashumba kukyalira ddi Gashumba akyali akatolo bwamba n'amugyako ekifaananyi Gashumba akyali ababesi n'amugyako ekifaananyi bwe Gashumba najja kupostinga fetwakutuuma yogenda otulwanirire ku myaka gy'okusobole okulwana ekisooka nze basajja mivule nkumanyi nti ne TV kwali okola show manyi abaakuteekayo awo sijja kgenda kuba okimanyiira wanoonya ddwa wanze kyemmanyi nti oli musajja munnamawulire yagala okubeerako ne on show era naawo TV kwali okola okwo nabalabanga bewakyazanga abantu era ba NRM bakuba Bobi Wine ate gwe omusajja yabeeranga ng'oli awo olemera ku mazima ointataininga dati bullshit video ze mbadde muziraba ngomwami akuba esuuti n'asalako nayita abantu abakuba Bobi Wine mu maaso ge n'asekaseka alinga atwasa Bobi Wine ateyo kasukaali ina abantu bayisamu amaloboozi amakyamu bavula omukulembeze gwaffe on a national TV nga musajja mivula kintataininze ekyo so manyi yali akumuwa TV naye ng'erawo omanyi nti bano abantu kwanze nkimanyi kuva ddero weetaaga just your own show ku myaka gyo era omuntu okubeera ne on show bamanyi kati mweyita ba activist beera nti mwagala kubeera nnyo ku buleediyo bwe Uganda mwagala mufuneko obuproguramu mbwate babasasule ekisinga okunyiza kyekino bannanga baganda bange ba people power ekisingira ddala okunyiza kyekino nti bano abasajja baagala tule bolinga nti nno tubaforcinga okuwagala people power ate nga si wekiri kati bo batulaga nti nno mbu bo b'amaanyi naye tebatuwagira naye mbu ate twandibadde mbu tubakwata mpola batuwagire azifu batatuwagira sitwe tegenda mu maaso ekisinga okunyiza mukulu Gashumba bagamba tagenda kuwagira NUP amaanyi ga Bobi Wine gokka gamumala kuba Gashumba alina akabugundi kamu ate Gashumba abantu abamugoberera abantu si buli omuntu nagenda kudda wawulize nnyo Gashumba nti Gashumba kyagamba kyekino no penge mwevane ngamba buno Bobi Wine watampa sente muvudde ku Bobi Wine nze nina akalulu kamu naye abantu bange bensuubira nti bayinza okumbeererawo bayinza ogamba penge wano olimbi okumusalaba gwetikke wekka so basajja mivule tolina kyetegala mwena mbateeke mwena abali banyambala busuuti banda kyenyinza okukola ku Bobi Wine ku struggle mbusimanyi mugamba tubaforcinga mbusimanyi mukoze mwina ekigambo kyemukozesa mwina ekigambo kyemukozesa mukiyita muntu gamba tuba manipulatinga mwina ekigambo kyemukozesa mu luzungu mbu tuba forcinga tuba blackmailinga kati fe abavubuka tuzituli ku blackmailinga mu abasajja abakulu lwaba mwetadde mu sports zaba mwetadde mbigere fe tulina okuyitira nga mukimanyi wano mu Katonda mugulembe
embirizi zammwe zakubadda ujja sanga omuvubuka akutomere mu ngeri yonna boleeta obusiru akuswaze ne family agivume evume kati ensonga kimumanyi muli ku mazima ebiruma abavubuka wabasinga okunuma mumwinamu ku bumoroka obira mu omusajja afuna asobola ovuga akamoroka naye kati nateeka mbabuliro kye mutannategeera nze njagala basajja mivulukire ku makyolangirire nti oliwa NRM oba tugambe mpadde example kale batugambe mukwano go Sengonda Segona oba abantu bogambe bakwano oba anko Gashumba mwagala nyo simina ko buzibu Gashumba sajja wangu oyo kale bagene singa balangirira nti ba NRM who do you think cares mwamani abagamba nti wike tewali muntu wasitwaga abafaako Gukira kwa choga menti ndiwa kali kankubuzi when was the last time you had a Uganda asking about Bebe Cool's welfare pesa wazi ali gwe yagira ku Bebe Cool tukimanyi muwagizi wa Museveni tetulina buzibu na muntu abayo clear linagamba wagira Museveni neto tutweka ngalo mu nnyindo wala tulaga nti no mpagira Museveni lwakwa muganya okunkwata empwa tekiriyo mu bantu bawagira Bobi Wine tekiriyo tetulina nnyo budde bugenda nga tugenda kuomberera nnyo bantu ndi babire kusaidia tekiri nange kenyini ndayiko okwebuza amagezi mbangenzi. People don't have that time. You're nothing. Mwena you're totally nothing. Munonya sende za lero. Subgaga bwabalemo okwekolerera emyaka gigenze kati mwagala kukozesa opportunity ngeno ngamukozesa ate following yabavubuka okulaba nga mwegaga mugagawala ningira mugagawulya ku mugeri nchamba mbabulira kinera mu kitwali buli muntu yenna ng'oliye na video bana muzamuzi akatambika no mbatagingi. These people with the youth tuina amanyi manyi nyani we can show you that you're just nothing you people. Gwembulia ndabuza kati Bebe Cool ebimufaako. What mwa muntu waranti mu na Uganda just ali. Gwe vayo of your government oli wagira NRM, people will keep quiet. Tebajja kufaako, negwe bateke engalo mu nnyindo. Basomozi babira ngo banyigizi uyine ebitu byokolamo omononya rutalo mbo buteka rutalo wakati bona abavubuka mu Museveni akuwempe enkoni. Ujja kubawulira. Neze nkubulya otujja mu bine byambu simanyi bonzito wani na following so yiwe njogera bampulira because ebikyamwe basajja mivule bibotolya mu yo grade. Nkubulira omuvubuka walera yagala enkyuka kyuko yanyigiriziddwa nga abeera mu kibanda kya film talina kyakulya talina kyakwetaaza. Ngenda kuwa example basajja mivulo ba mwamulinga we mweyita basajja mivulo kani nza kuwa challenge leero ndabye omuvubuka akutowa police namujjake mmundu ngadaga kuba mmotoka basajja mivulo ge bayita amanyi ng'abavubuka basajja mivulo ideyo obosobola okukola ekintu ng'ekyo wala mubeera busajja butitizi mbukoti mwagala mukulya smart man itaba nno bonna boyogedde amannya ago akole ekikolwa ekyo yenganga omusajja w'emmundu kikolwa kikyamu nekikulaga Uganda wetuuse nkulaga tyone video ebisasulating nzenga oils chairman awambe emmundu omusajja adagala kuba abantu masasi kati emmundu abantu batanso zikwata mu ngalo zaabwe era kibalemye okumanya ate ng'omuntu asinga okuba omuzibu okwenganga yakutte emmundu netutuse kati ku ssaawa zino mulabye nti emmundu bweri kati tukyamanya nennyiniyo nti waliwo akwata okukuba emmotoka amasasi n'omwana oba omuntu yenna yeewaddeyo nkulaga muganda wange abasajja bivule mwe abasajja ababeereyo mu bukooti ne mulowooza nti muli b'amaanyi nnyo abavubuka abakooye nnyo tuwanekise batandise okukola ebintu mubiraba nti NRM ezebba abavubuka mulaba ekibadde mu kulonda abavubuka nti abaana bakutte n'okukwata omusajja nga tutandise okulaba zikiripu ng'omuntu bamuggyeko emmundu kyokka gwe bagijjeeko naye agitidde okubeera ng'agirwanira kitegeeza abadde agirina mu bukyamu kati Uganda bwetuuka ku state eyo nti omwana ayiwawo omubiri n'akwata ow'emmundu n'agimusikako nti chairman awamba emmundu basajja mivule mulina okwetegereza Uganda gye muyingiddemu eno Uganda mbi okyavuga akamotoka k'obuzaabuza abavubuka omwana agenda kukuba akatayimbwa okyabuza abantu muganda wange nti nno oli w'amaanyi omwana agenda kukuba akatayimbwa kuba omwana kati batandise oyiwawo emibiri bye bino omusajja kati kambabulire mulimu ze bapolitician abambe sikiririzaamu ne mulimu aba statements ze bakola nga nkyazirina mu bwongo ebitandise okubeera mu Uganda ano leero Mugisha muntu yabyogerako Mugisha muntu alina ka video ke yakola n'abuulirira omusajja n'amugamba nti musajja gwo okyali mu uniform n'olina okwegendeza wa akaseera kojja okubeera ebweru eyo nga toyina mmundu eyo akaseera kajja kukubeerera akazibu nnyo naye zina video zentandise okulaba nga ebintu bino era ndabira ddala the prophet highness majesty king kamala byonna angel Bobi Wine byazzayogera nti nne budde bulikyuka ebintu muligenda kulaba ebyakabi mugenda kulaba ebintu ebitalabanga ku ntandise nze okubiraba
nti abaana bakwata bu video batandika okubatunuzaamu nti buuyo ayingidde mu layini batayingizaamu abantu ne batandika okuexposinga ddala no poliisi nerabanga yonna eri ako polling station eswadde nereka people power ewangule ng'egezezaako okulekwesa zonna zonna all these ugly schemes babba obululu ne babeeranga beezaawo nga bagize. This is why nze muntu akkiriza mu kino ekintu nti baganda bange si buli muntu ayambadde agunika people power nti agenda kuyitamu. Era si buli muntu alina agunika people power akakofiira ako agiyeyo foomwezi alina we yeesimbye nti alina obusobozi obufuga eggwanga. Lwaki nze nakola video luli ne mbagamba bannange omuntu watuukira okubeera chairman w'ekyalo emyaka 25 nga chairman Nyanzi yandibadde ava ne mu bizinesi za mutabani we. Osobola okusanga omuntu ali shallow minded olwokuba awulyako erinnya Sentamu nagamba Penge yate family ya president wo naye balina obusobozi abo. Lwaki agenda ku national TV omusajja omukulu nga Eddie Nyanzi bwe ndaba ebintu ng'ebyo nze binga by'amaziga era nkwata essimu ne ngamba njakuga ne mukulembeze bwaffe olwo ebitunyigiriza. Lwaki? Kuba mulimu abatuwokesa. Nze iPhone nalabye gundi y'omusajja gwe bayita Nyanzi ne ngamba no. Lwakuba Bobi Wine emikono misibe. Emikono misibe gitya. Obuganzi bwayitirira buli omu gwalinamu essuubi talina gwagenda kugaana naye mubaagala okuyitirira ku ye mulimu abagenda okwonoona obwonoonyi Uganda ate nga bonkyesa baleeta ekifaananyi ekibi mu gurupu yaffe oba mu kampu yaffe. Nze nakola video oli ne mbagamba abadiya waabo nabona bandibadde baleekaira ddala kuba bayingiradde ebyobufuzi n'omwana tannabiyingira naye basinga okwonoona nekulabidde chairman kubeera chairman w'ekyalo kiri okkisigala awo naye ate otulabisa kati nzira nongambe nti naze biki otulabisa eno Uganda gye tuliko muganda wange ozo discussing ebintu byotamanyi noze mukana akakuukulu nti omwana wange basinga okwagala omwana wange yaliko otwekwekemu mutulabisa ate nga mwali mwabiyingirizaako okukona ebirema mulwanira obufoofufu nze njakutabuka njakutabuka muje bujja mu masanyu gwendeko ne muganda wange mmoja nemugambe waliwo ebintu ebitulabisa ffe. Era no kufa gundi egende ku buli gundi yenno wa people power. Nze mpagira Kyagulanyi yekka. Omuntu yenna okugira ku kadi ya Kyagulanyi olina okundaga nti olina obusobozi. Bino ebintu by'okukozesa Kyagulanyi ne mutwala parliament ejjulemu emiwulengi. Bya parliament okuba nti no mwakitegedde muntu ayagala abantu, mwakitegedde mukakamu awero kaminga ne gwamanyi nti agenda musokola mu. Bobi Wine ye muntu awero kaminga ne gwamanyi nti agenda mufumita. Is now a leader. Niwe lwe ebintu tugenda kwita bintu tugenda tuswaza ku national TV. Ngo twambadde enkofiira za famous papa tulengeza. Kuchero si kiri okay bayidi yawe besimba okay yo. Muhammad Nsekola amukuba akalulu. Nagenda obeeri ne nakawe bayesimba ne kwani eyo. Naye bamukuba. Kati ero bulabo batagala. Bakwesa just kino mu Bobi Wine wali balwanira obufofofu. Balinga era abagamba nti kino kigaana, ukiba kiganye ekyono, fe tubako we tuli. That kind of mentality. Mba muno obuzibu mu family ya mbugonjoli. But we are tired of this kind of obunyunyuso obumwagala okukozesa nga tekimwe kyali kyabalima. Mu family muli bantu b'amaanyi kino nkidda. This is why I love Banjo Man. You're sticking on real estates. Azimba buyumba bwe. Nze Mickey Wine is my favorite friend. Ageza alangire ndagenda kwesimba utwichi nja kutabuka. Nja mukubanya mu di campaigning. Lwaki? Kuba ffe tulwanira. Bobi Wine adacha representing agaana obufuzi obwensikirano. Agaana obufuzi buno obwokuleeta ng'oleeta bantu bo. Ebyo byagaana. Kati nze Bobi Wine nkera bugezi kubacha ne nkulemesa omugati. N'ogamba ate abadde kipenge bamulemesezza. Lwaki? Kyokola kikyamu. Tuze mu inbox tubagamba tukirire ono batera labono ebintu ebimu nebyo mwegendeze ne Uganda gye tuliko era nze Bobi Wine gwensibidde ko oluko abalamba. This is why naleeta oli omukazi ajja kula indavire ne musima ntimba ulireyo ntiroya nena mbala muleta wano nze ndwaliwo obusajja benda banga deya kati go kimanyi nti waliwo akasajja kabaita kawaiswa mu people power mukasobola okuba he can be anything. Kasajja kali intellectually kazibu nnyo kano kashamimu mulimu abantu bola banga shamimu obalaba nga tebaliwo mu nsobi mayanyi
Neze sagala kuddawo okulaba abantu balina obukofiira be bakulembera mu gundi yaffe ate nga balimu embeerera. Nze bitanyuza binnyumiza mbaleka nokawaanyi simanyika people power biki nedda. Nze nkuba Kyagulanyi. Nze nalemera ku Kyagulanyi yekka we nalaba mu ebisasala ku people power bijja bigana. Nze musajja bameka bakananga bana musimanyi bombalete nze sibe ku people power. Bameka bentimbi eyo. Ne wakisiba timbayo. Mukoyisa Bobi Wine. I have a video when Kalifagana Gagamba Bobi Wine Gagamba is not a politician. I have a video here. Kalifagana Gagamba si politician. We are one and never Maguniba Spicy Diana. Video query. Na yeye yoto kufuna omugata ina kugamba muna ina kusiwesi bakubobi Wine mbo wabajja kadi agenesi me kubakatolo wamba. I know these hypocrites, the musicians and everyone. Bawe ko isa Bobi Wine. Nze nkuba Bobi Wine. Omugenda kusanga obuzibu. Era mujja kungamba mbo atono we need unity atono mama. You go to National TV and you get a watch. The Nyonyorentia Abana Bang and no, this is a fraternity my president is gippy. Then get your Kunyabana Bang. And we are fighting for a better way and then get your Kunyabana Bang. Go talk about don't sugar coating, but sugar coating a card. See some of the Kuchin Yorabaru Comuneria. These are the people that Ira Mugambia are we were from a family president to one anybody more. However, family we have a politician is doing to which it now we vamos so count anybody more. Malaika na sindike malaika mukatuna nasinga malaika emu velocity bone Kyagulanyi iyo chimba nyunyula nemba mbamba gamba uche mbawulirize remba mbawuliza mbaweli iso dene mbadeke kama Bobi Wine wakola statement ulobera ku maso ko bikolwa byabwe ne kunjogera yawe nawe yali abatadde mbagala bene bategeera bali yawo bali gabulize bukoti bati bajira muto abani wabe mutabani wa statement jokola yokango yabadde nkofiira eberingeza omukulembeze wa fe. Nze bunyambala ka kofia nenziabu nesimbe owezana netayika kuba chicho wesimbe nga sikimanyi bagamba bebana abantu ba Bobi Wine zisiza chikiza ngazo mwagizo wa Bobi Wine nja kuba mwe namba jene mukuru mweyamba zo kofira kati mwira mwambalo obukofira nga mwanche butegeeza ne mba mwagala bifu waba mwanye mwako muko esaba kofira mnofuna bifu alina mwe kibatwalayo mufuukire dabiri batulwanisa mufune we musimba amakanda munyunyute seneza omiwo omusoro mwenga gawaze nenga mukoseza just muntu wanu liberate katonda gwe yasindika sisinza kikkiriza sora kikkiriza ekyo lwaki omusajja gwenjogira ku yalina wa enyale mu kusooka anko Nyanzi era regimu ena gisavinga konsuubira. I know why Bobi Wine cannot speak. I wish I was singa nalibuze banespo singa nalijobero Bobi singa wango bakumulimo emye singa oba spokesman wabungo bakodda mwezo wanda ndiogedde ebikuli ku mutima tosola kufulumya Bobi Wine ze nandiogedde bemanye ebikuli ku mutima video ja kujiraba naye tosola kubyogera oba bya addressing abantu ngwa bakwesolodde baganda na buli muntu akusimbe mwaka koti n'obugundi bagala kuyita okuba people power. Era ze singa muganda wange Bobi Wine wanfulo omwogezi nga basennyonyi tebaliiwo singa ibya kuto otamba n'abantu aba ekisone nnyo babataano nti kyendi mutwe security Nubia ndi wali naye kuva dda natonda fuuka ekyo kikyoli andani dani magic nti oyo mwetaaga kuba okyali muyimbi ani omulala so jobero sennyonyi nti akwogerera kale oyo abeera mu myuka wange nti ani omulala nti endi mutwe nti security mbatango kumenyera ti sector devyo gwetaga DJ ndi wayiswa ukasajja kageze kusoro kasirika ku interview ndi roya nti malende mbakusomera nga bonna bamugaso nenso kan kujja mti bayite ebireri nze bayinza okutwalya mweyo saka sinjo kuba twambadde obukofira muli wali mwale mulwanira obufu mutu okyesa buli kati okuba omwana yakifuga mbonage jakubira gwe wa east west Yes, nesennyonyo okubeera nga agala kwesimba gye yesimba alina obba nnyonnyola. Tutambulira mu nsi nga tulina we have to set examples kwa twagala Uganda entuufu. Nze tebantwalira mu bintu ebyo bya kiyayaaya. Byetuwogera bitulabisa. Gw'osuubira Muhammad Nsekada yadde asobola okukwata mu kitabo kyo. Naye yamaze kupima. Nakupima alaba byogera tobitegeera ono munnamateeka lo yansereko yasomako bikoze bitya nakujja olongera ne ku stage akwata mu kitabo kyo ng'omwana omuto ekyo nakyo nkivumirira Muhammad Nseko kyokoze okukwata mu kitabo ky'omusajja ng'ogamba bwaza wandise notes wamulaze nti nate mwana muto amacha nekyakikola kuba byogera tobitegeera
buli kintu tukuna ensonga ky'abantu bakikola kati yese bwe yakutunudde mu statement ejo za dressing mbu wakibi kumenya naddane mu kitabo kyo bakebera answers zo omuntu adde okukola ekintu ekyo ngene ate gosinga ne Muhammad Nsere ku myaka guli kitaawe yali badde akwana ekitiibwa naye kati tutuuse ku ggwanga waliwo ebintu etulaba ne gamba kali zoseka bakumbira kumpira deja mu kuba oluyi kitabo kyali kyakwata mbu anoonya answer Mzeko wa mwaka mufumbira kamukutwalira olaba kasajja ka Bobi Wine akwebayita kawayiso wakawulire tulinamu abatuufu ne tulinamu abakyamu bangi bali badde basigala just kubeera nze ndaba omuntu ngamba da kofiira afuwa omulere njagala nnyo okusinga omuntu okunoonya ekifo kuba nga talina busobozi nze nanyiga okuva Kasiyana waduli yakwata Bobi Wine ne bafa newaabwe n'atwefuulira nanyiga nze nanyiga mwana nze nanyiga nasigala kimu nkuba Kyagulanyi nze nanyiga nga n'omusajja afiirwa driver we yo nanyiga abasaida madada babasalako simanyi zinnipo nanyiga bakosizza omusajja kuba Bobi Wine bw'omanya nti yafiirwa driver we era obulondamu agenda bufiira tewandisaze Kasiyana waduli kati sinza kukkiriza muntu jasi kuddamu kwesa Bobi Wine mbyakisiira nkuyokya bakwisa omusajja ne bamukutisa ne driver we b'ekiyongwe omusajja yamotesa yamuleta kuba oyo omusajja yakozesa popularity ya Bobi Wine nti Bobi Wine alwayo okujja ewaabwe mu ngulu omusajja Bobi Wine ebyaliyo mwabiraba biwoobe abasajja nze ba politician era nze manya abantu waki mwagala nnyo okozesa Bobi Wine naye nze ndalaba era bintu ne mutabani ne mu family kisobola okujja oli n'atwala just advantage uyesobola okutwala advantage nti Bobi Wine nti omwana muyita kujja mwana wange kyamale nyanze nti Eddie Awense namukola ffe tumukuzizza ndikadaffe katuyitewo naye nga mbadde by'obufuzi ng'ate ebimu mubadde muwagira ebikola ebikyamu amaze kujja mwana singa okunyiiza nti mubadde muwagira gavumenti abamu ekola ebintu ebikyamu nga mubiraba ne mutabani wammwe oba muto wammwe gwe mwakoza avuddeyo nga malayika ensi emwagala kuva dda atandise oli ku kituufu yali ku CNN mutandise okujja obukooti bwe mwali mwaziika kati musongana mwana wabeere meeting ndaba nnyo kigundi kyammwe ekyo ekitebe ekikulu kyo tubeera amakula Bobi Wine wange Facebook gundi wange kabaka wange kwayogerera ne Ssennyonyi nono omukazi abeera avunula ennimi ku kitebe bakitebanyi ekitebe ekyo kibuuza muganda wange akimbule Devi bakitaba ekitebe ekyo mwe musooka okubeera mu bukooti oli ne mutulanga abakungu n'engamba laba bano mwakulakula de ebintu sibitegeera omusajja ali mu struggle muli mu kunoonya simanyi munoonya kukola mukolaakola obubaga kiki mukolaakola obubaga gagala tonnagiggusa mukola embaga mufa sex bangi bakoze embaga omwo mubakola obubagabaga buyitinganyaawo buli mwezi basonda simanyi millions of money naye ngamba kuva ewakaddiira wali tosobola kubeera ng'okola embaga olirira Bobi Wine wabeera ku gundi otwala advantage eyo nti anything ekiriko people pa basobola okusondera nze ebintu ebimu nno byanyiiza yaja tangi okubyatulya kimu ku kimu mbagambe nkuba Bobi Wine na Mama Solomon abala mujja kwesootinga abala don't trust anyone okuleka abazze nabo ba Eddie Mutwabo ba Nubian abasinga akasajja kawaisa okajja ku National TV akasobole kagamba Museveni yatta abantu zabo bintu binjagala sefayo kasi omuntu ayitamu nga waddipe wa kigundi kya kasabira nga kasaba nga si wa NRM nenga ina obusobozi ibire bisibifaako kasaba nga akkiriza mu nkyukakyuka ne Uganda empya nze gwe njagala abire mu kifo ekyo so sinti entirely tufa abambadde obukofiira ng'osanga n'omuntu just okuba nti awo tulina okwegendereza waawo lwakati Bobi Wine tayagala kudisikasinga waawo naye amanya awo wamwokyesa nti wagenda kujja zipulukenge ennyingi abantu abatalina busobozi bayitemu nti nuupu ewangudde nuupu naye ani awangudde zijja kufiira ku mazima ani awangudde zena nti muntu yali akwata mbizi nzokuba yambadde akakofiira nti gwe tulonda kati mwayize eri tek siri mutuuzi agenda kunkulembera ekyo nja kukipulikinga nkibuuse n'abantu nze nkuba endulu ntyo nayiseemu wa nuupu kikyagenda okunkolera muteke ku interview agwerewo byayogedde
Mukutele ku interview ayogero byo yayogedde. Nsayiko kusasira abamulonze nga tebamanyi basimbira yini. Temukozesa Bobi Wine kuwono nate gwanga. Nze babimpa biposta brother amnesimbe kugundia people power mpanikira. Nze kwanikira nze penge nze sitani. Nze yonka mabere ga walumbe. Nze penge. Bibika be mwakala bayo. Nzomize rugamo no mvuka mbere. Bibika be mwakala bayo nje simanyi nzijide ku people power card. Bipanda imbere na WhatsApp buli omu. Atande ko ne ka redike bameka be nakaleta wano. Bende sebira mu balabi babade bantu bamukulembeze. Walugwe nayongeddeko. Nze penge. Mbotate ko kunika simeka tsibika people power buze nkuteke yo wazingamba onkodesi. Nange onkodesi ko osupise musiru. Mpite mu ba followers mbagambe mbuteka yono. Inze kozesa abokugula wundi abagenda okusimba ennyiriri. Njowo people power aveyo ababuuze nti government ebbe sente mu COVID. Okulonda mwakulabye obuvuyo obubadde ne maski. Sanitizers zibaddewo amazzi gabaddewo. We need the people abasobola okwadressinga bino ebintu so si abalwanira obufo. We need the people asobola okujja n'agamba alright abaana basimbira ininga balonda ni abadde ne masiki. Ani abadde ne sanitizers amazzi gabaddewo nti nedda. Nebino babiyisa. Bino babiyisa nti kuliko ne sendeza mbuze baba kubaza omiwo obusolo mu kulonda. Sendeza mwe bazibiddemu ebyo kiwajja kubeerawo amazzi. Babyogera gabaddewo sanitizers zibaddewo. Bino bituwetako ku muntu mu people power aveyo ayimirire zibwenzi okuteeka ku page yange. Bino byogerwa bayiswa bamalende. Abasigende bonna abazunga buzunze kumala bakusala makoti kulaba mukulembeze wange munyunyuta. Nze bunyinzo byoge nze penge kulete wano musimanyi onkozese. Era odambala beyo nze people power. Ewangu dakalu simanyi people power wangu dakalu simanyi nkaka ku kikaga no pere kontiko. Ne mali muleso obuzibu era. Some of you mwetaga brain check ne mulina obuzibu. Oba mulida ko lwensonga emu Bobi Wine kyavulanya fuko omuntu w'abantu emikono misire. Nze nabagambe nembera mwogeza Bobi Wine singa yango bada kubanyiza n'okugeza kyayagala ddo okwogera mu kikaaki. Nenkiteeba buteebi nenkirowooza mbulowooza takingambi. Nengamba nenjogera statement nga yayagala ddo gigamba omuntu. Kuba nzimanya olwo byayagala okuyisaamu abantu babiri bamu naye mumwesibyeko nnyo muganda mumuleke. Ana 100% sure ngeje mwagala mu okubeera abakabi. Museveni asobola n'okuba we ssente ne mutta omwana oyo. Nzanti nze mwenti bwenjogera. Ebyakabaka mwabiwulidde bwe muyita bwe bakwasa Ddamula bagala omupangira omutalumbu yasiba bibagamba. Nze mmanyi abantu. Nze mmanyi abantu tebantwala speed. Bwe twakwasa Ddamula kabaka n'agimuwera mulaba byamukola lumbi yasiba bibagamba. Nsi mugiyisensiro. Bagala kabya Buganda, bagala kabya Buganda, Buganda etulukuka amaziga yonna. Ninga mwamwe wera Ddamula. Nzokere ku macho ngambe mbo ntwale speed. Shit, timonkwata nze nyiza okwogera ebintu Buganda mwe mutawa wamwe ne mmuleka. Nyiza obagamba ebintu ebimu ne mbagamba mmwe zimanyi basobola okuba waakajjamu. Omwana ne mmukola ekikyamu. Mamanyi tibiribira mu kika kyokka nze ebintu mbimanyi. When a young man arise, muchika kyonna kyonna nga balabale mwabeerawo problem. Mwabeerawo problem, big problem. Kale nze ngokera ku makyamu ngamba mbwedi yawankubira essimu ngamba ekyo. Nenga amanje omukulembeze akuyita ku ssimu emisinde gyentwala. Nze kuba Bobi Wine ava mu kkubo lye ng'avaama lisigalamu yamanyi. Ate mugenda kunyumirwa. Mbagambe n'anaamutula amajja babuza omuvubuka abadde ki. Nja kukuba Bobi Wine yekka nga nze gwe nkuba gwe mpagira. Nze nkuba njiri ya Bobi Wine gye ntambuza strictly muntu omu. Oba gw'omunaaza ebigere. Oba gw'omufumbira emmere. Oba gw'omukola ki nze tuli mu kutya. Bwe twatuuka tuli mu kutya. Mujja ku TV mutulabisa mugambe nti abo baakuuma. Mwonoona bwone kale singa mwasigalayo. Tuli ku sitwago singa mwasigala ne mumanya nti kale ajja bakolerera kuba mwe mwalimu. Ne mutakula zino zibbulanda ze mutanze kukola mutuwokyesa olw'ekakoofiira kaffe kajeemu. Abadde ki?
mulowooza mbalimba mbazanyire interview kambi bazanyire bino. This is a public information. Ate go in the inbox kuki muntu ochessa tujja no kubikkiriza wano twatuuse chokama nakakantu bakaita katinda ne kagenze ne kampo aliwo omuntu wemachinze naye soke malo okumuwa katayi munja kuchatinga muko na edda naye mulabe rubalalo angambe bannanga amaaso kagano gandege story kikabu mapesa ga kabuti soke mugambe nchachatinga nansi yange tujja kunyumya edda mubuze ambuziza gyembeera kamugambe gyembeera ageza ngambe nti ambeera kumpi olaba obuzibu nvugewo dakiika 15 n'okuba abeerawo soda malumu abo banyanguyira sibali